Omwogezi wa polisi Fred Enanga ategeezezza ng'ebikujjuko by'okwaniriza omwaka 2023 bwe byatambudde obulungi newankubadde mwabaddemu ekyatuza abantu abawera 9 ku Freedom City. Enanga ategeezezza nti ng'oggyeko ekivvulu kya Freedom City awalala ebivvulu byatambudde bulungi era ne yeebaza bannayuganda bonna n'okusingira ddala ebitongole ebikuumaddembe ebyakoze ekisoboka okulaba nga bakuuma bannayuganda n'ebintu byabwe nga kw'otadde n'abagenyi abakyaddeko mu ggwanga. Byonna byatambula bulungi okuggyako ekikolwa ekyentiisa ekyaliwo ku Freedom City wano e Namasuba oluvannyuma lw'abantu 10 abaali bali mu kusanyukira ku Freedom City okuba nti bafiira mu kanyigo akaaliwo akaviirako abantu 10 balambirira okufa. Enanga nnyonnyodde nti y'omutegesi w'ebivvulu Abe Musinguzi amanyiddwa ennyo nga Abitekisi yakwatiddwa dda nga kw'otadde n'abamu abaali kakiiko akategesi nga bwe beeyongera okunoonyereza ku kyaliwo mu kivvulu omwafiira abantu bwe baali basanyuka okuyingira omwaka 2023. Poliisi eya Kampala Metropolitan South ne Katwe mu kiseera kino baasobodde okukwata omutegesi w'ebivvulu owa Abitekisi gwe bayita Abe Musinguzi ate ne beeyongera okunoonya abategesi abalala abaali mu nteekateeka abaateekawo ekivvulu ku Freedom City Hall ekyaviiriddeko abantu 10 okufiira mu kanyigo nga bagezaako okufuluma ahoro omwali concert basobole okujja okusanyukira mu kutulisa kw'ebiliroliro. Enzigi z'ekifo kino ezimu zaali ziggaddwa nga wali walekeddwawo omulyango gumu gwokka nga nnamungi w'omuntu oyo yenna eyali mu kifo kino gwe yalina okukozesa ng'afuluma okulaba ebiliroliro ng'obuzibu bwe bwava. Tukizudde nti abantu abasukka mu 4 wakati w'ebina mu 5 be baali mu Freedom City Hall esangibwa wano e Namasuba era nga bano baali basanyukira waliwo concert eyaliwo ey'amaanyi naye obuzibu obw'abantu bano 10 okufa bwasibuka ku MC ow'ekiro ekyo. Ono MC yavaayo n'alanga nti essaawa 6 zinaatera okuwera katugire tufulume tugende twetegereze oba tulabe ebiliroliro then oluvannyuma tulyoke tukomewo. Kino kyaviirako okupapa okw'amangu mu kiseera ekyo abantu nga bagezaako okweyuna kakorida akaaliwo basobole okufuluma. Omwogezi wa poliisi asaasidde nnyo famire z'abantu abaafiiridde mu kalippagano kano ssaako n'abo abaafunye ebisago era n'awo abantu amagezi obutaddamu kutwala baana abali wansi w'emyaka 18 mu bivvulu nga bino. Mu kiseera kino tulina okunyola kwa maanyi nnyo eri famire z'abano abantu 10 abaafiiridde mu ntiisa eno eyabaddewo ku Freedom City Hall n'abo abafunye ebisago tubasabira basobole okusuuka amangu. Abantu bano singa abantu bano bagoberera emitendera bandibadde tebafuna buzibu buno.